Ababaka Ssegirinya Muhammad ne Alan Sewanyana Embeera Yabwe Sinungi okusinzira ku audio jenkulete day ababaka bano bali mu mbeera mbi nyo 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 Soko subscribing ku The Buzz UG onyigene ku kadethe na tubenga tutambula bulunchi wano ku The Buzz UG amanya bapita fula Kakati esonga za Ssegirinya ne Alan Sewanyana ndozo zitegera bulunchi angabo kimanyi bulunchi nti abasajja bano bachali mu komera wali ekitalya naye amaulire agavayo galaganti embeera gye balimu esawa zino si nunji Okusinzira ku family ya Alan Sewanyana kigambibwa nti Alan alina obulwadde bw'omutima ne pressure ate ye Ssegirinya naye mulwadde w'omutima wabula aine n'ekirwadde kirala mu lubuto lwe Mujukira bulungi twali twakava mu kalulu Ssegirinya yatwalibwa wali mu America okufuna obujanjabi. Wabula getufuna wano ku The Buzz UG ababaddeyo mu komera batugambye nti bonabano ababaka bali mu sick bay esawa zino wetugirira ate bagamba nti tebasobola kwogera bulungi n'okuwandiika tebasobola kuwandiika. Wabula ye Shamim Malende, loya wabwe, agamba nti bonga ba loya, bali mukole kisoboka okulaba nti ababaka bano bavayo mu komera. Kampawe audio muulire ababaddeyo kye bagamba wabula bobanga tonaba ku subscribinga soko subscribinge onyigene ku kadde then atubenga tutambula bulunchi wano ku The Buzz UG wabula honorable Ssegirinya ne Alan Sewanyana wetogirira betaga esala ezamanyi katulire audio bagenda kufira mu komera Alan ne Ssegirinya abasajja baba kwata moto kababa kuba bubi Ne wano bali mu sick bay. Mu kalwaliro mwe bali bajjanjaba musujja. Naye bawenyera mikono, bigere. So nze ndo betaaga okugenda mu ddwaliro eritegeerekeka. N'okwogera obwogezi okulaba kummwe nga muzze naye ng'awuli essanyu naye okwogera ng'alina tulika akaba amaziga. Kyengera okwenyamizira. Tuvudde wano nga tusuubira twandifuna akaseke akatonotono naye ate tukabiddeyo n'amaziga olw'embeera ababaka baffe gye balimu. Bali mu mbeera mbi. Tebasobola na kuandikira tapula ezigena mu koti zo bamazo zitekaka emikono na ye embeera mwe bali eyungula amaziga embeera y'obulamu eyongera kubijja era nga kasana abakulembeze b'ekkomera balaba nti ebabijjiridde tuweddemu mu byetulabye okuva mu kkomera kyannaku nnyo nti omubaka wa parliament atuusibwa ku nsonga efaanana bweti